Yes, Kupro Gen Media atezo ensonga ezo mukulu chairman Nyanzi okubanga yakubidwa Bobi nyo oluvanyuma lokubanga yabadde ateka olukungana olwanopu wali side ze chenjojo mumbere yo akachiko aka United Nations Human Rights Commission kavudeyo ate ne kasonga ate mu government yo mukulu jeno iyo weditibwa bura Museveni nga ebiragiro bino ate mwatu si birungi yadde nakatono kubigambibwa nti bewa bateredewo ddala distance ne democracy na ddala ku side eya opposition okubanga baji frustratinga nojiremesa emirimu jeba eina okukola kino fena twakirabye abakulu abanopu bategese olukungana okukakana nga maje gayise teri amanyije gavudde ne gatandika obba kubamu tear gas kotade n'amasasi era we twalabidde n'engeri ate omukulu chairman Nyanzi abasajja gye bamukutemu ngeri gye bamukubyemu ebigala by'emmundu era n'omutusa mu mbeera ey'okubanga essaawa zino ali Bobi nnyo mu ddwaliro atannaterera yadde onnaku olweggulo bavudde ne batugamba nti agenda aterera naye ate engeri gyali nti musajja mukulu ate empisa gye bamuyisizzaamu teyabadde nnungi ebirwadde byazzeemu ate okutabuka era essaawa zino United Nations Human Rights Commission kyovala yavuddeyo netangaza ku nsonga eyo negamba nti ekituufu kiri nti Uganda tekyalimu ate kabuntu oba kiyite democracy abantu bakyesalirawo opposition yonna kizibu nnyo okukola decision zaayo ate nga temuyingiddemu mukono ogwa gavumenti eriko ne bavumirira ekikolo ekyo era ne ba promising okubaako measures ez'enjawulo ze bagenda takinga mu nsonga eyo naye tulinze tulabe ki ekigenda okuddako naye nga amawulire gaffe ku Progen Media nga bulijjo omupya subscribe nga tulabike nti era tweyongerayo.